ngeri yonna ne bwe yandibadde nga ekulu yali lead of position, positioni yaffe egamba nti yali tasaanyidde zifuna, yazeegabanyiza kubanga ne ba lead of position banna abaamusooka tebaazifuna. Oba kakati kimukwatidde wano nga komisiona, kati nti tumugiramu wano engeri gyali komisiona kati naye nga tuddayo emabega lwe baazifuna baali tebasaanidde zifuna. Mumuvunaanira wano naye nga wali we yazifunira yali tasaanidde zifuna. Kakati wano kyonna kyali wano okusigala nga komisiona kya bulabe bunene nnyo eri paalamenti, eri enzirukanya ya paalamenti, eri ekitiibwa kya paalamenti era n'eri abo abavaayo okulwanyisa obukenuzi. Kya bulabe nnyo tumukwatira wamu ne banne bwe baagabana kubanga akawumbi kamu emiliyoni olusanvu tulaba bwe baazitemaatema. Ne tumulaba nga ye atutteko ebitaano kati bo bano banne ne batwala bina. Kakati we tubakwatira awo nti ne bwabanga yali loopu era still mu mbeera ya loopu yali tasaanidde zino ensimbi zaali enkyamu, zaali tezikkirizibwa mu mateeka, zaali nzibi. Kati tweza gamba nti kubanga kati ndi komisiona luli nali mu kiti kirala nedda ne ku olwo ne leero ffe ekiteeso kye tuleese tugoberedde nga sinagenda wakulu kabana nkusuubirira okusanga emiziziko mingi kwankulabyeko obulwa obadde ogezaako ensonga eno kugigusa ku paalamenti ng'osanga emiziziko waliwo nino mwali mugenda okubaganya ku bulyake n'obukendezi mu paalamenti ndowooza nga 3 July paalamenti ne batuuka n'okugenda era mu kuwumulaawo okutali kwangu wetegekedde otya obulipo bagenda okutega nedda ku luli zambaali n'abatulaba ne bannange ba panelist ku olwo kwali kusaba indulgence nga tusaba speaka tukkirize mu buyinza bwe obungi mu buyinza bwe obungi akkirize kubanga speaka mu paalamenti alina obuyinza bunene nnyo bugazi kati guyimuka n'omugamba ng'ensonga enkulu nnyo eri eggwanga nti right honorable speaker kkiriza ensonga eno etulabisiza bubi nga babaka ba paalamenti katugiteeseeko kati awo yatugambira nti temulaba nti tukyayina ministry policy statement musooke muleke bwetunaamala kubanga ensi yalabanga awaliwo era okukuzizika obutoogera ku era neziggwa netugumiikiriza tetwapapa netugumiikiriza nti ate mulaba waliwo bajeti mulinde bajeti eriko ebiseera ebigere tumalirize bajeti mbawe chance olwamala bajeti paalamenti n'agigoba naye kati bw'okozesa rules zino kati sikusalawo okwe kati abanga alina okutuukiriza kyalina okukola nga sipiika kubanga kulimbadde kkiriza naye kati ku luno okuva process lwe yatandise emikono gyawedde motion yateereddwayo n'ebigenderako ku ebiri kati alina kugondera biragiro bya rules ebifuga paalamenti kati tekikyali kusalawo okwe nti aŋŋaanyi nti oba kanyongereyo mu mwezi omulala ogujja oba kati ndi bizi oba siriiwo nedda nkugambye ne paalamenti ne bwebeera mu luwummula agiyita eyitibwa neekomawo tuliwo nensonga eyeetaaga okuteesaako ng'amateeka bwe gatulagira kati tekirina way out kati alina kuteekawo omupiira mu senta nempeebwa omukisa gwange nga sikoneddwa ku nsolobotto nenyanjuluza bulungi ebigambo byange nembisengeka bulungi nsonga ku nsonga kakati ne basekonda zebatandika ngenda kumawulira basekonda nambooze nyamba akoze kanfuka omuntu wenene ffe abatatuuka eri mu kizimbe ekiri ekya paalamenti otuukayo n'omusana vaayeeyo olera munamuzi agala kunyama ddala paalamenti sente zino yaziyisa teyaziyisa ekintu ekyo kyansumbwa mbalamusiza abasibo ne banyaba batulaba olwaleero nzize endowooza kuza buli 137 yagamba nti okumpi n'emigga gy'e babulooni twatuulawo wansi weewaawo ne tukaba amaziga we twajjukira sayuuni kubanga abaatunyaga baatulagira okuseka n'abaatusiba ne batulagira okuyimba nti mutuyimbiremu ennyimba za sayuuni ate abo bali ne babuuza nti tunayimba tutya ennyimba za sayuuni mu nsi eno etali yaffe. Nina obunakuwavu ku mutima mu kiti kyange nga Namboze ng'omubaka w'emukono ate nga shadow minister wa internal affairs olw'okukwatibwa kw'abantu okuli ebweru w'amateeka okugenda mu maaso naddala ab'ekibiina mwenva n'ebigambo ebyogerwa abasibe n'abayise mu mikono egyo nti batulugunyizibwa ebisusse
nga kati muyingiddemu n'ekigambibwa nti n'abasibe babakolako ebya Sodoma ne Gomola n'abakazi okubakako omukwano. So mu bunaku wava obwo njagadde mukoneko wano ndyoke nyanukula ekibuuzo kyo. Nze nno munnange ekimu ku byanteesaako ddala emikono ku kiwandiiko ekyo kyekyo ddala ky'ombuuzizza. Ensonga zino bwe zaatandika ng'ebigambo byambu. Nsonyiwa okulinnyamuko katono abatugoberera kyemutaayi akutte kyakubiri mu mizannyo gye Uganda. Olaba bannayuganda badduka we batu ne baleeta emidaali nga Kagame atafa ku mizannyo gye Uganda akyaliko e Rwanda. Walivaako kiriyitirira. Ddala Parliament sente zino yaziyisa Honorable Numbers, vaayo eyo tukomewo. Kakati ebigambo bino byatandikanga nno ebyagambo byaba mbikyuka ebya social media ne bayogera ebigambo bingi nnyo. Ffenna ne twesunga nti aha Parliament kejyetuule mu matters of national importance tukireeti tulyoke tufune okukola ki okutangazibwa kubanga ssebo ffe twali tugobye ne komishona Mulamba ngamba ffe saaliko ne Parliament yali egobye ne komishona Mulamba lwa bigambo birabikidde mu social media. Kitegeeza nti Parliament yegoberera nnyo ebigenda mu ki social media kubanga zaake yagobwa mu kifo kye nga bagamba nti alina bye yateeka mu ki mu social media. Kitegeeza nti Parliament bw'ogyogerako mu social media kikulu nnyo laba kyagobya ne komishona. N'olwekyo wabaawo omuntu yenna atwogeddeko mu social media ffe ffennyini ffe twali sosogamba nti aha tubikole ki tubyogereko. Kakati twali tetunabyogerako ewaffe mu NUP ne batuyita ne tuyingira mu bintu bingi nnyo kubanga kwaliko ku byali byogerwa byali bikwata ne kuba ffe. Bye twayogera mu NUP bingi kati tebikyali na mugaso kubanga kati wabaawo abantu abagenda okwewozaako si kirungi ate kutandika kuleeta bujulizi bulala. Omuntu omuleka neyewoza neyewozaako n'otalabika nga alina ekigendererwa eky'okukkatira omuntu omu. Mu NUP ebintu ebyo twali tubisalidde amagezi nga ffe bwe twekubamu etochi amagezi ne gagamba nti ndowooza ssente ezo owaffe ye yali zizizaayo. Olinawondese wali mwenga Parliament mwazigamba ngenda kubuulira nti owaffe yali zizizaayo kakati mu nkomerero ya byonna owaffe n'atazizaayo era ekimu ku bivuddeyo ekibi mu musango guno nti abantu beerabidde n'okwerabira nti tegukwata ku waffe yekka bo abantu bangi balowooza nti guno musango gwa muntu ki omu yekka omu ekitali kiki so nga ate mulimu abantu abalala ekitali kituufu. Bye nawulira ewaffe munda ne bye nasooka okuwulira wadde ne bweru ne mu nkubo za Parliament ng'ekintu kiri kimu nti kale kyaliwo kyaliwo mba ntudde ku TV rumu eno NBS eyaffe ng'anzi nga ndaba omubaka wa Parliament omu muganda wange n'ow'emukono Mwami Kayondo ng'agamba nti mwababaka ba Parliament ebyo byemwogera mwabiyisa mu budget nga mpulira kipya kubanga emabega yonna nali sikikolangaki tokirabangana sikiwulirangako neza mbali munange kankujukize nti emyaka egyasooka ebiri kumpi nagimala mu bulwadde saaliwo ebintu byatandika nno ng'ebyokusaaga era nze nali mmanyi nti nobatu teasing nti omuntu atusoomooza buki busoomooza ngenda okulaba ng'ekigambo kikwatidde ddala ddala wansi ne waggulu ne mbuuza nti sekikubo musajja yansooka mu Parliament abantu abo bonna bonna ekintu nekijja mu Parliament ne batakiraba wadde nze nga nze omuntu Namboze saaliwo nti nekijja kale kale ababaka ba Parliament bwe baba tebakiraba kubanga mu budde bwe bumu waliwo okuyisa ssente z'abaliko ba sipiika byayogerwa ne mu mpapula z'amawulire ne ku TV ne mubisoma neŋŋamba nti n'abamawulire kale kale ffe ababaka ba Parliament batugambye tetusoma era temwabiraba tebabi n'abamawulire nabo ne kubulako wadde owamawulire omu bw'ati akiraba n'akiwandiikako ne nzirayo ne nnoonya ripooti ya komiti ne sikiraba
nengenda nenonya ku Hansard nesikiraba nze nengamba nti bwe wabaawo ensonga yonna lwaki ekintu kino nina okussaako omukono tukiteeseeko kiwa omukisa abagamba nti nno paalamenti ye yatuula n'ekiyisa omukisa omulungi okuleeta obujulizi wali babulage era kasita banaabulaga nga tugamba nti nno ogwo gutusinze ffenna ekigeza gw'oteekako omukono naawe kukakasa katuteese ku kintu kino nze mukulu sekikubo yakubuulire era bwe nateekako omukono nagamba nti ensonga yennyini enteekesezaako omukono is to give ourselves an opportunity. Fefe nyini okwewa omukisa. Okumanya ekitufu ddala ekyakolaki. Ekyaliwo. Ekyaliwo. Kubanga namwe temumanyi. Naye nkugambye nti munkole eya bulijjo bwe mba sibadde mu Parliament. Ebibadde mu Parliament mbitegeera. One, mu lipoota za Parliament. Two, mu Hansard. Ekirala. Sente. Katingeza aba speaker. Ze bafuna. Zirike teeka ddamba. Sente. Ngeza abaliko ba president ze bafuna zirikete kadamba abantu bategere na kino mwami ezambali nti waliwo omusajja omufirika naggagga ye yaletereza ekintu kino yatula naagamba ne bana lwaki abantu balemera ku bwa president naagamba ndoza abantu ekibalemeza ku bwa president kwe kutyo okuddayo ku zero nateekawo ekirabo Ibrahim mo okuwa omukulembeze avambu yinze michi eminembe echo feche twaleta ne tuyuga ne tuganda waza ne tuteeka weteeke lyo kulabirira okusoka twasoka kulabirira baliko ba president nti omuntu aleme kugamba nti banange akati nze bwe nava kuba president sikyalina nanku ngatiringe ekigamba nti bova kuba president ekisoka te wabawo omuntu asobola kugandiza mbali jangu omulimu obera ne employable bulide nitugamba tubalabirire bwe twamala okulabirira abo abanaga ate bavayisi baabwe tuli mu parliament tukiteesaako nti ate bo bavayisi ne vayisi aba president ne tugandi kale ne vayisi nene mmuteekako tuba tuli awo ne bakomawo ne baganti naye ate ba prime minister kumpi era nabo etekera ne wajje ddala ne ba prime minister kakati awo mukyala kadaga ne bannange ne sipiika abeera waggulu omuntu bw'ova ku bwa sipiika oba okyaddayo okukola mulimu ki ne mu paalamenti wano oba tokyasobola kutuulawo era mazima ffe we twakolera etteeka eryo nze saasuubirako ntitusobola okuba n'omuntu ng'abadde nze lumu kwegamba osanga ng'omuntu nga ow'ekitiibwa Rebecca Kadaga akaluubirirwa n'okujja mu paalamenti kubanga ne waatuula wakola ki wamubula va kuona omwami Museveni kati abawadde abawe ebifo n'abakomyawo naye obulamu buba buzibu kakati mu kiti ekyo bannaffe bano batugamba nti aa bwe mwali mwogera ebyo mwerabira naffe awo we mwatwogererako nti bannange n'omuntu bw'abaako kamisona naye yennyini asaana naye sendowooza nze kanjogere bikoosi nina omukisa gwanjawulo nti okujjako etteeka lya pulezidenti basekikubu lye bakola nga sinayingira mu paalamenti nerino erya sipiika balikoze ndaba the intention of the framers of that law ekigendererwa kyaffe kyali kyakuwa kasiimo omuntu awummudde so si kuwa muntu ngakyaweereza kifo kasiimo nga bamukozeeko lisafo nti abadde wano n'agenda wano okay. Naye kati tusobeddwa nti osanga omuntu nga Rebecca Kadaga yali ko deputy speaker n'abeerako speaker kati wuyo abaddeko prime minister asobola n'okubaako vice president kakati abantu bakeera wali ng'ate akyali ki prime minister mubaka we kamuli tumuwanga omubaka we kamuli ne tumuwanga deputy speaker ne tumuwanga speaker ne tumuwanga prime minister ekyo si kyekyali ekigendererwa kyaffe okay kamana kuva nkuru kabanda ona bonna mboze kyampadde ate kimpadde kyayi biseera bye yali mulwadde teyaliiwo nnyo ate akyekinze empapula ezisinga obungi teziraga nti mwateesa ku kintu kyo naye ekiri mbadde kiriga nti abakulu abo baateesa ne kiyita otera okubeera mu paalamenti nnyo era nonnyonnyola ng'ababaka mwatulako ne muteesa ku kintu kino ona bonna mboze waataali sero neyanziza neyanzeege n'abatulaba mbalamusiza mwenna naddala abantu be Kasambya abansindika mu paalamenti.
bamaze okuntegeeza wano kyombaka sekikoba mutumidde kyombaka sekikoba mutumidde kubanga balabye waayita leero bangambye bamulabe ng'ayitawo ngajja ku programu eno. Mbuuza ekibuuzo kigumu kyenyinza obutaddamu wano kubanga ekyakuŋŋaanyisizza emikono kwe kuwa omukisa abantu bano okunnyonnyola n'ebimu ku byennalabyeko kyenyinza okugamba nti paliyamenti bw'ogibeeramu nalyo libanga ssomero oyigirayo bingi nnyo omanya enneeyisa y'abantu omanya mukwano gwo omanya entegeera y'abantu ku bintu ebimu n'ebirala bingi nnyo naye nzikiriza njozeyoze onalebosa ekikubo ne banne olw'okukuŋŋaanya emikono egisukka mu abiri 20 manyi lwaki njogedde abiri waliwo emikono abiri gyagamba kyentegeeza kyekyo n'okuweza abiri kubanga nzijukirako I don't remember maybe 2013 honorable Dennis Hamson Obua kati government chief whip yali ne honorable Andrew Baliayanga ndowooza honorable Sekikubo naye yaliko ne bakuŋŋaanya emikono 26 oku nga waliwo akakuubagano wakati wa executive ne parliament nga baagala parliament eve mu luwummula ejje etese ku nsonga ez'okufa kwo eyali omubaka Serena Nebanda naye mu kiseera ekyo ababaka 16 baavaayo ne bagamba nti ffe twabadde mu kantiini ne batuleetera committee report ffe tubadde tumanyi gye twasayininze ababaka ba paalamenti ab'envi abakulu 16 nti ffe twadde tetumanyi nti ffe batuleetedde ekintu ne batugamba nti no tukusayininga committee report anti ojjukira bwe twali mu Northern Region naye babuuza nti nimwe nga temuli mu committee y'emu nanti si kyekyo kuganga omuntu apalapalanya waliwo neyasayini eyalowooza nti asayininga attendance ya shadow cabinet nga ate si shadow minister ku kino ekisembyeyo yani oyo bw'okuŋŋaanya emikono ne gisukka 2, 4, 5, 6 kubanga nze nina omukisa nti sinze omu ku baalinda emikono giwere sinze omu ku baalinda sinze omu ku baabuuzaho nalebo Sekikubo ne banne nti emikono giri emeka nze nabuuza bubuuza ne ŋŋamba nti owaaye nti nkusanga eruddawa kubanga nze ne bannange tuli redde nkusangewa ffe tuteekeko emikono gyaffe naye abamu baagambanga kubanga nze lwaki obutafaanaganonambooza abadde nga taliiwo nze ntuula mu kakiiko aka budget committee ebintu byonna ebireetebwa okuva mu ministerial policy statements ne bigenda mu sectoral committees bwe biva mu sectoral committees bijja mu budget committee for harmonization kakati sectoral committees zonna ziripootinga mu budget committee era budget committee yeripootinga mu parliament gye tusanga committee of the whole house kwegamba ne tutandika okutemaatemera wakati mu parliament
Ninga tiyoboli yao, maybe. Chai itakuru wesari uo. Kukana uwe chinonya tunachida. Iii, nini, chuvula mkugani tituba uo mkisa. Sasa ininga. Nga sina bakutoke. Okuyoza yoza kusinza kuva ako. Kwanga matupaga, ntima inza na kweze ena. Echinene nyo. Munana. Iba jokfuna. Munana. Uyari atani kolutado, yuri harimu. Nimuga nze nzize na iba ngayi tunge na kweza munana. Nize. Echekeza, nimutu wa mtunuri anganga agenda, okugumbe busoga, agenze. Ngafa. Bagama mtu mtumia mafuta, mweza mubi. Mtu wa mafuta tuketu naonye mikono. Ngafa. Mtu kukunku na wakaba parliament kumiliangu jamu. Oba naonye ni mbusenge buavu. Uno mbuze wano. Kwa hiyo kwa information? Ninyo. Nali nawelekera ko Semuju ye yavunanyizwa kunonya mikono jo kuita parliament ku lwanne banda musaidye ye yangi ne waliwo mubaka wa parliament twachame we kusaidye asule yo wange mukono nali nye chikomere mbali nabuka nagwa mu nimi omanye zide nimiroze basimbe mabega we bikomere we bikomere atebeta na atebendera ne tuti anti ekichupa kigendo muveko buzima kigendo salom ngoro ekimuddu sajiti butate kako mkono kuchane banda kubanga kati bwe nkugamba nti okunganya mikono mu parliament yao kubanga mu kisere ekyo parliament yali tenne gaziwo ngabeta ga 12 mukaga ne kati egaziye ati buli lweje buli je yeyongero gaziwa No buzibu woku gusenso. No buzibu woku wezi emingi. Oh, ya. Yeah. No wechi wababa asobode oku njija yu nga wajije yu. Ngomu ntumba yuza yuza. Ne, bubu kiliza kubanga nyezo utafuna chance ya chidamu. Mkakasa tujia kuandika yu. Kuandika yu kukubiti wamu anonye mikono. Ugenda wadika akatabu. Kubange yu enoya. Guru enoya oli urumbe ne rugwa na tutuzao enoya magenda kurumbe kagana ne mukandi nauga mutula ne tutulao yali muko kurumbo kungagenda kusula ko abe yosula kuko ngabagumu ne tutula nenda no mugobera ne kuko yamuka majambo yatita tujja kusinga nayo ne tutula okunyumya ne kugwa ne ziwera saa 8 mwenda 10 ya anti kati nchuse mkubongo sagala enkeranda vikenti na signinga mchinyo ambogo njagala mbenga kakavuche kumacha wengi wani mwaliwa ni mchinyo ambogo hey paka sawa 10 kati katujirenga kumacha kati anti kati ntabuse nsijize bulungi ne kati njagala mbenga ntunula bulungi kumacha chija kutwali kati tentino na signinze ichiro nga ne mchale wali nga nabagenya labo nawe bali tide mukumikiriza tideka kati tusulano mu moto kati katugende ku wali kumuliro tutujire tuwezi kukatono otulo of course tetumanyi be tuwa wa mkasa wa bibi ezo kumacha okugenda okunonyanga wali wano aduse tuduka egulunga wali nti andi kitugumunezija kamba sange Kampala Musubagirira mbutewe bwe. Tonziza yo mikono cha. Mwe mubaka okuteka ko mukono. Mwe wamuka kubiri. Kubanga te mubaka wa gamanti munsonywe ate na kiteka ne mbuandike. Nti nze nade manyi tuli mu shadow cabinet. Atenga si minister. Kati ne bambuza nti atito story minister. Kwigamba Ati botunule ebintu bino bikuzi bosiyo zayuza bantu bano so kweze mya emikono 18 mukaga ina kuandika katabu ketunasomanga ko atano nze muwa tano nze ngana yo jeko kuandika katabu nze ndoza disinforms the rules bwetu ebintu bingi byenina byendabye byendowoza anti biteko ku informinga our rules of procedure je bujja onti abantu abanajja mu parliament na kubabuli parliament yokola amateeka agayo parliament eddako lineteeka lino lirimu ensonga nyingi nyeze taga okutunuulira for example
sirowoza nti no bwe bali baleete ekintu ekyo balowoozaako nti Parliament esobola otuuka okujjamu okwagala okujjako commissioner ngate speaker tali nayo kale ngaokubira era njagala kumunenya onalebose ekikubo ne banne emmeeza baagiteeka wabi kuba ate gwe awo we tuyingirira Parliament we wali lift ate weyingirira mu kantiini era ne bwofulumayo bwoti bakutunde kati omuntu abagamba gati nono kyamwanga political gain nga kimutaza aba yakusuubiza omukono nga yakukulimbye olugja bananekerere alo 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 ate ng'essimu ogenda wulira ng'emuvugidde ku kutu papa etegeza abadde katemba yennyini okufuna emikono kikibadde kyangu naye fe nga ensonga lwaki nze omuku na sayininga nze ndi mukwano gwa speaker nnyo abantu bakimanyi era abantu babeera baga nti bw'obeera omenya abantu babiri basatu bana mikwano gya speaker tebambuusa maaso exhibition ziba zitambula ne batandika okukwata babano ne basamuningono ogenda okulaba twitter nga zitandika ye Kabanda yinga tebamukwata Kabanda yeyi waddi kwegamba abantu ne batandika okulowooleza nti naawe ku munyago kuli niwankubadde tolina woolabikidde naye essaawa yonna naawe okolaki ogenda mba ndi awo mukama wange nankubira nti ate gwe sekuritale jeno wa Piero yukonze tetukiriziganya mu kulya nguzi gamba banno bonna so you was an order no but that is secondary now I had the first mukama wo but I mean why are you not concentrating on myself because I said nali nkiraba this is now secondary yes but important to you secondary but important yera kenda waro mushana kanga dakangere kanwa because it's very important even kwa jagara kama weje no mozi ali aba abade order yes yaba sanctioning yes boss oya ina rank yet sanctioning is a general this I can CDF order CDF obanga chairman nganze abadde akunganya emikono waliwo kyennyo kuwera ku bujulizi kubanga tuli abantu batulabu from the word go order we yagifunira sali privy naye naleta bamemba be bona bamemba be n'abaleta naye nga ye yabadde yamaze dda yali yamala dda enaku nga nnya so ono yayita bamemba be bonna bapiero yu nga bamaze order ni order yes ngamaze ye yali yali ekyengeza nga agoberera order ya mukama we nedda ye nga amaze yakopa order bali nga tanaba kugisayininga ono yali amaze okugisoma n'amanya ntenja nedda agaye mukama we yamukubira esimu kaninyonyoleze ndi wano yaba baka ngaba hono botwa mulekanye njara kina baro mushano bude bunkwata najja ne banne era nagamba nzize nono kubanga batulagide tujje nera nabo bakoba wa distinction lwache ri abajja nabantu nga batambudde nabo ne baba bulira kawo ku meta iyo era nabalala bajja ngo oluvanyuma nolwecho e chance iningisa sasa ininga nga ona lebo namboze bwayogedde nti bano bagende tubagobe aha era wankubadde motion eriko sensha motion naye ekigendererwa kyaffe nange nga mwendi njagala bajje batunyonyole tubawe omwaganya kubanga buli kiseera ekyabeerangawo nga onalebosa kikubu bamugandira nti speak your nonsense nga yagamba nti nno ekintu kino lwaki tebatukkiriza baabano bajje mwami Solomon Sirwanyi ne banno mujje mutunyonyole ekintu kino nga tetunagenda wala because abantu bayinza okulowooza nti nno bano abasayininga nabo babi nnyo omuwaatwa ne gaapu yaliwo
eyaba n'okujja okunyonyolwa ensonga eno mwakikolera mu bulungi ki mwakikoba ne mwe mwagala okumanya mwa mu bubi no kyali okubanga twafunako report no kyenjagala nkunyonyole nga unale bona mboze to personal statement mu parliament yes nti ombaka wa parliament amateeka gakukiriza nti osobola okukola gye bayita personal statement simanyi lwaki ate personal statement bagamba nti bw'ogikola ate yote kubaganyizibwako biki birowoozo but also maybe even that twali tuli awo ne tulabanga walize akapapula akagamba nti sente mwaba wakana nti tino tetwazigira sizizino nti tugenda okugattamu tayogera kapapula nga kaliko emitwalo anaana naye ng'eno toto eri 1.2 billion tugenti nayikakati ate kakaliko ne stamp katambula accountability ne chichi kakati ebyo naffe tubawo omwaganye baje bawe personal statement nga onalebo namboze bwaganye ngo mukisaba kufirwa personal statement naye how I wish okay bawe weyo mukisa wechitibwa mpuga wechitibwa Solomon Silwanyi nze bwenabera convinced ogera mukola ne mbutakola gunsinze gunsinze gunsingide ddala tekowanga kati kye kitubala mu munsi kabanda sekikuubo nga tonabakulumbuuli kusooka ate ne wetunulamu sekikuubo yetunulemu kye kitubulamu all of us nga tulwanyisa ekibi now mu kukola semateeka waliwo empagi pira nga yamaanyi nnyo pira eyo is about the separation of powers. Separation of powers. Obuyinza buli siga libere n'obuyinza bwalyo ng'esiga eddala teriyingira mu buyinza bwesiga liri. So abaramuzi bayina esiga eryabwe and nabo bayina commission it's called the judicial service commission if I'm not mistaken welfare yawe discipline wamu n'ebirala eri mu judicial service commission so president okujjawo jaji kiba mu judicial service commission then nabateekawo ate akakiiko kabaka abalamuzi ne kawozesa omulamuzi bugumusinga n'alyoka akola ki n'alyoka asayininga then newabeerawo ate n'akakiiko aka paramenti akalinga judicial service commission ke bayita paramentary commission so ndowooza oli yali alina amagezi ennyo nnyo yagamba kasita oteekayo omubaka n'agenda kakiiko kali aka parliamentary commission abatakyali wa kibiina izinolinga partisan issue so therefore bwe mba mugamba kumunyenyanyenya olwokuba nti is very important for those pillars wabeere broad consensus kiremu okubeera partisan kyolwo kyoba olaba ba esiga baleteeka waggulu nnyo okufuna abamutunulamu because n'okumugamba nti oli mubbi okumugamba nti oli corrupt it's a serious matter osobola okukyogamba baina n'okukyogera ku Namboze oba sekikuubo ndatonarebu sekikuubo you are corrupt it's very serious so ate okukyogera ku commissioner is a little bit more serious ekyo kimu njagala okawandiike somewhere then ekyokubiri is that parliament weba ekola emirimu gyayo eyina okwegendereza okutayingira mu mirimu gya kooti that's why there is that rule the subjudice rule ndowooza mukiina ne mumateeka gammwe kakati guno omusango waliwo omusango gwabwe ndikubadde ebiwandiiko Daniel Bwete oyina ebiwandiiko nabikubadde wabisomye so Bwete Daniel versus parliamentary commission miscellaneous cause number 085/2024 so kati bw'otandika naye parliament budget bagiyisa because bw'otunulira mu documents eziri mu musango ogwo ready
nechi wandike cho wechiri baino kuchuo zako cho wadobu zako. So is it therefore possible nt parliament esobolo kutesa kumsango guli mukoti urede jeguli? Yes, anti mukusubira waro Daniel Bwete ya waba yagenda mu high court. What ugujewo bale katabagara ngambiki kasasirowa ntena gujye naguje mpiero yu anti mutabwanisa corruption mwanisa corruption naguje yawo yangu yakitegire. No, it's there, you do research. Okay. That's why I came earlier. I didn't know. I had to do research because I had to get the topic. So that's the sub-judice rule. That parliament inobuyinza okutesa ku issue eri mu parliament. Because we go over those submissions, I think both sides mazo okuwayo. Abawaba na parliamentary commission kuzaba wabide parliamentary commission katecha nacho injagara uchitereke echo kusatu sechikubo kato mutema mbisatu oyina sechikubo muva alete chiteso then oyina naba sekonda then oyina naba muwagira. So how do you get abakuwagira ngato ina evidence? Because we are looking at the integrity of that whole house. Kato inaye mpizo anabaga. Nze manyimu nange na wagira sechu kubo. Tusobolo kufuno bujulizi. You get? You see, you are dealing with essential motion against the commissioner. You are dealing with your own integrity. Ono ye employer wo. Ya akwala kubajeti, ya akwala kuwelfare wo, kubazika. Bintu inyo bya akwala. Kakati oyo. Gwogamba nti sechikubo ne sekonda we bazene bansaba omukono nze naguba wadde okuba njagala kufuna obujulizi. It should be the other way around. Naguba wadde olwokuba bandaza obujulizi. Tobutaataganya kaliko kakulu yagambye wano. Ogambye namwe ensonga yabatabula mwawaye emikono mugiteeseko mumanye ekituufu kakati kangende kuyokusatu omayembe ndubusa bukoze obudde bomanye natera kumbula ebyobudde genda. Then ekirala parliament botunula mbuwandiiko bibiri the recurrent development budget 2023 and 24 yaisa sente ezo ekiwandiiko ekyo wekiri chiri mukoti. Nchikutereddeko. Now kakati bemba mwaziisa ne muzibawa ate musobola okupanishinga bwe mwawa because you are the court now. Bichu wano kuchama this budget sente zo zalimu ne muziisa ayeto sobola gama te chwane ko sichikiriza because chiri mukoti. You cannot now discuss it. Echina shunja kuchere kerao uruwa akade. Now we have two people mu parliamentary commission eyo. Abamu are the givers, abawa. Because you see, mu parliamentary commission, sechikubo, alumba bebawa. But there are commissioners. Oyinayo speaker is a commissioner. I think even the deputy, if I'm not mistaken, is a commission. Prime Minister is a commission. Minister of Finance is a commission. Only the same. And a host of other attorney general. All those commissioners abali mu commission neva wavali. Bo toba vunana. Go vunana gwebawa. You find irregularity with those who received. You don't bewa. Find bewa. Commission, it's a decision of the commission. It's not a decision of commissioners. You get? Ani ya determining a commission. Anti ben kugambi. Speaker, deputy speaker, lopu. Ni ba commissioner wana. There are more than that. Waro prime minister, waro minister of finance, commissioners na mbawera ko. Kakati, the entire commission yawa. Right? One of the items, some commissioners neva kwalachi, neva funa. Kakati yese chukuba gamba. Bali abalala abali mu commission, abawa bano.
they are okay. Rokwate bafuna. Kubanga service egunde lagabano ukabe wewa. Yes, but whom do you punish? Why do you punish bebawa? Not a punishing abawa. If so, because if it is irregular, one by day again, and the commissioners, right? Abali mu commission, abawa. Ari kada chisumbwa chichi nomukuru mukuru gundi. Teri ya gaba, bebewa, bebatura, nebewa. Not all commissioners got. Bonaba commission atebakola chi? Tebafuna. But Ayawa is the commission. Kare, so so in other abari wo bewa nebafuna, abatari wo tebafuna. Because Prime Minister Rudde nga yogera teyaliwo mu mitingi ya jiri mu Gongo. Then you get punished for not being there. Kakati kekozo ani yakubiriza urukiko. Yakubiriza urukiko? Eh. Speaker. Very good. So speaker is a commissioner. Mhm. Simanje obontegera. Teyafuna. Is not on this motion. Why? Because teyafuna. Punishment trial is for those who got. The trial is not on the commission for doing an irregular decision. These are merely a beneficiary of an irregular decision. You see, parameter kasa meme nanyongera obudde ninja kuongera okusira ku document ne yafunanga former deputy speaker wanji okusira ku document ye yafunanga former deputy speaker yafunaji ngaba tudde we are talking about service award. So the service award decision, speaker, deputy, because it's a decision of the commission. You get? Katono ajeye ozeko. Agami wanyimu nange the sali wo. You see, you charge all of them, then they will plead arbay. Naga anze sako lachi. So the punishment should be on the commission for passing a wrong decision. Kakate chirara. Kangende kuchemi kono. Kangende kuchemi kono. Kan summarizing then obuze buzo byo. Echemi kono. Kakati. Bade njala mubo za katono. Kan summarizing. Kati kwenye kwa la constitution. Bade njala la. You see. Ogera mua. I'm complicated telling. Romshana. Nuka mua yo katono. Romshana. Mleka malirize romshana. Kakati. Because I'm remaining with one issue. It's a requirement of the law. Nto yuno kuweza emikono chukumi. Nsambu mukaga. Okay. Katwa yuno kuwa wajibara. It's not such kubo nti ya ajibara. Naga kakate weze, therefore tusimbule. Omulimu kwa such kubo, kuwa yu motioni ne emikono. Then wa yuno kuwa wajibara. Na wa certificate. Njibaze gumwe vire satwe na chukumi mwichi. Kachoka maji yawe deo mifu. Katibuogeni lakua ya sechikubu. Mko gambi, oyinokuwa ugojiwa. Na ajibara. Now, so, the... Ugojeni otanikila, kakubira otanikila wenjini. Kubira. So, kabukoza wado mbuza tulagawa. Tulagawa, that chubuza is speculative. So, katimaja gara kuulira from the speaker, ne clerk. What, bajibaze, echo chimu. But there is another issue. Because to you know kukuma, we must protect. Judicial Service Commission, Eyokubiri is the parliamentary commission. Why? The pillars, the separation of powers. So, nengerijo collecting mukono, the integrity of the collection of signatures, Nkuru. The integrity. It's not about having a signature. Kakati, one already to in evidence that members of parliament were ordered by the military, by the army. We have evidence from Kabanda. Yafuna order from the CDF. Yamore nganaga fe ngeje, and I agree with the J. Teriwagira corruption, I agree. Geno teheko mukono. There is that evidence. So that goes to the integrity of the commission. Walwo MP Maki Indie, who was attacked by the mob. Council waba choose the womb would do wunji So why am I raising this? Why am I in a panel ya matubana? Boss, or in a panel barometer kasa meme. Today, chibu chefunye chama. Council waba choose the womb would do wunji. Kale, msekende asatu. No, we are gara sekende mu. Barometer kasa meme.
panelist omu is part of the umanyijari mbateka kwa mkono yakola no mkolo omulala omugenyi wafe wa bona kakati barometa kasa meme needs that impartiality to ask questions and that's why I'm asking that's why I'm trying to calm down my friend that we must protect the consciousness of the MP from external influence the conscience that the MP is free asaze okululwe is not under threat so bo search ko bagena mu media and naga MP na atasaininze wano is corrupt awagera corruption is blackmail but you are inciting the population and there is evidence so in other words siraba we chigano yogamba ene mukono the entire process is fraudulent it was corrected through due race no to take mkasero therefore what then do you do what is the recourse do you go to court campese or rebese chikuba abadare bubinyo nga tonnawola akwanukure mbe chikaga mutabo mateka bakuteke ko mutabo please mbe kambi acha na chito ankubaliriza Ngamoro yabadayogera kuwa nawe holobo Charles biwa doyogira omanyi mbadde wano kumala kawanga oya mugwanga muno dadala mu byofuzi wano nali mulonzi we emakerere kati bugamba Charles Romshana ntunula maso ntunulira kati yegwe anti the message is nedra Charles bwachuka mangu nyone nene na yugire bigambo byota mumanyimu kubanga kiba kirungi na leta ensonga zino naye ate tuli aweya twachikole kisoka nsaba kutegeza abatulaba nga tuina bujulizi busoka nabo era wakira banaba bakabamu ne batukogama nti atuwe kukopia motion ne bujulizi bwo tunulide tugende twerowoze tujja kujja era ne bova wano copy ya motion kweri ku notice board waliwe twali tutula so nulicho sisi kitufu government na babaka bajja buzi owerezo mkono wabula gwo bujulizi bwoina nga se chikubo ne banunga bumuyimusu kuleta motion bali babuganye baba ina better evidence era ganti dala mwayi sente zino au gababaka chovdola bantino tugamye nti kiteso kiruka kije maso kati boba leto obujulizi obusinga ko kubuno bulina obulaga nti sente ezo zaayisibwa naye njagala kumutegeeza nti ababaka balekere mwaka ntu akatono Charles ababaka balina waliwo kutegeera okusaanidde mu babaka ba parliament abana alimu balimu ku lwabwe naye ng'okutegeera ababaka bajja bakimanyi bategeera okusinga ko nga bobadde obagamba kati toyinza gamba nti oyinza okugenda ku yasi ekikulu yagala kutegeeza nti nno nakukoneddwa mu stamp timpadde yo motion emikono egigendera ko jijino baji baze ate clerk te abadeeka yayise ne ligo timu ye so the due diligence yagobereddwa ne tugattako n'obujulizi ate ne rules ezo zosoma zikukiriza n'oweereza notice n'oyongera nako obujulizi obulala kuko obwo buliwo obuwaniridde motion okirizibwa ruzi kukiza noyongera kuno obujulizi obulala ruzi zotunulide nolwekyo ze njagala kutegeeza abatuwuliriza abatulaba nti nno kituufu buli omu gumusinga nga bwagambye naye mu kiseera kino nze kankoleko paati eyange enkya ne sekikubo nebwana abatasobodde kubanga siri malayika ekyo nina okukikkiriza siri sogera bino oba sireta motion yenu tikubanga nze ndi mulungi kubanga nze ndi malayika neva nkozeeko kye nsobodde okukola bwe naaba nina we ntuuse ne bwe mbanga nnemereddwa nga situuse omulala waba akola ki waba atandikira waba ayongerera naye nga kyesikkaanya nakyo tuzinga emikono buli omu agweri buli omu bwana agweri eggwanga lino ani anaalitaasa walina okubaawo abayimirira abayimirira balina okubaawo Charles bukiwaseki eggwanga tulitadde eggwanga liyinza okutugwako nga olaba nga nange ndaba
Chiche chakuleta nga nabula buta kwesi ganyoko gana. Sa chikuba ya jirese. Neda. Akuba chi. Anti, anti cha sila cha yogedi. Ntibia sa chikubo. Nze omubaka agendo okumala ekimu ekyo okuna ekyekyasa. Nenga zimbira zimba dentambuliramu. Ensi yonna yonna weegwira eri neeva ku nsonga. Gwoterera. Nemerawo Charles. Ekyo kimpeera n'obujulizi. Ensi yonna weegwira eri. Ne ku mulundi guno ne ttiimu yange ne ba general bange bentambula nabo bulijjo. Ba general bolenda kompulire. Bali nabo, waliwo bali nabo. Ne ba general bange bentambula nabo bulijjo. Ogenda okuba n'onyaga tukyabalaba. Ba general bongane. Ogenda okuba n'onyaga tubalaba. Naye ekyo omukisa omulungi nti buli abakoowa ate baawone bokabanda we bajjira. Baawone bodulya we bajjira. Kati n'oba nga nandiyimiridde nga nandiyimiridde nga sirina honorable tenka simira bwemwatambula nga obanoonya tobalaba honorable siriko si vice president wange muki alright vice president alright nandi bad mu ba rebels nandi baddewo nga sirina nuwagaba atone jeno wange mu ba rebels obutebe obunobolooza bano baba bawambye tebuliko gye bwava obutebe obwo obunaba ate bwe tujja ntula neno nende mbuleka ne batuula nandibadde weninga prime minister wange barebos bana basitika simesiri naye nebino byonna bwe bijja ate ofuna amaanyi amapya agazze mu babaka n'olwekyo nze ndowooza nti no koozi eri mu babaka koozi eri mu bannayuganda eno kitwatuula ffeka mu palamenti ate nsaba honorable romusan aleme kitwala nti kyali kibi abantu baffe abaabulijjo okunyweza ababaka baabwe naye n'ekisembayoneda n'ekisembayo akamu kesembayo nako bwoba onzikiriza bino byonna byonna honorable omusana byagambye twabisuubira era tubyetegekedde kabuke motion ejje wali ku floor ya ku palamenti ezo ensonga zonna ezo begeyamu balabe tugenda kuyitira wa motion eno twamaze okunyweza ensonga zaffe sinario ze zonna zonna twazitunuulira tulirwedde baleete motion ku floor ya palamenti naye wayogedde ku kigambo eky'okufojinga minutes nansad wabijjawo ekya nedda kakati ekirabika toyinza kuba kubanga bakiraga nti honorable Mathias Mpuuga yafuna obukadde 1500 naye bano ba commissioners abasatu Afuyo Chan abafuna ebirabira kati ate bo bafuna mitwala anana kati emitwala anana emirundi esatu zibeera ekinene nnyo miliyoni 12 miliyoni emu emitwala abiri miliyoni emu emitwala abiri kati ani yafojing ecos ne bateeka 1.2 billion wali bagenda okugattawa n'emirundi esatu ne ngamba akakiiko ka legal and parliamentary affairs kandi kibuusiza amaaso akakiika ka bajeti karaga nti bafuna emitwalo anaana emirundi esatu bakomishonaz bali basatu wali toto ne babazaamu emirundi esatu ate toto ne baleeta akawumbi kamu mu miliyoni 2 gattako eza Mathias Mpuuga ebitaano ne bafuna wano wansi akawumbi kamu mu miliyoni 7 nenga wano olaba wuno okugetageta ebiwandiiko kya abamuweza okuba mbavunaanira bwe nga sena balaba bazitwala nedda tubagamba nti nno bwe mwalabye ensonga zino zizze mupapa mufumbafumba mujingirira ebiwandiiko naye ati bwetunabatutuuse ne ku flo ojja kulaba nti ate bagezezza nako okuddayo banoonye bammemba ba legal and parliamentary affairs nkutadde honorable kabanda ababaka banajja ndaba nga bakuduumira buduumizi ekiteeso kinaatereba banajja simanyi naye ndabye mwami lwomusana nga alwana amanyi wabawo council for the respondent council for the kale mutaasemukuru kamanya yoro submitting ebibyototo naye waliwo Reverend bali mu kisiibo ne baleeta obummonde obufumbe nga bakabujja muli ba kammonde
ne babuteeka awo kati abantu batunula eri n'akalya kati akamonda akukookya kati kasibira wano ku mutima kati bano batuuka bati nga kamwokya wano nga amaziga gajja n'omuza nti kiki badda awo nendowooza Yesu we yatufiirira ku busa Padne na balu mshana nga kamonde kamwoche ngari ku Yesu ko sagara kulumba eh adenda ngari ka anyen nga kamonde ka kamonde gaka atebe futu bereyo mu sabuze mbaru weshamba mira nga karoli tekasobala kuvunjuka akase akamu omuchiga akafuja to kano kaga kati Mwenye betu bereyo mu constituencies affairs. Ayampa daka. Ah, uromesha leka kubira ndera kupa wano. Leka leka. Ayampa daka monda akocha ali maisha sasa. Akanti akuba kuwadde che wenzija. Omuntu bwakuwa nti ebintu bino biri mu court. Ate biri sub judice. Kubanga te wakoze research era waliwe yakuwadde akamonda ako. Sakoze research. Mhm. Anti era muntu yanulabye ojja naye omuntu yennabo banga frame wa constitution. Ngo manyi sub judice che kitegeza nawe bwandi tuse wano. Wandi ganyi no kubyogerako. Yes. Yoga biri mu court. Yoga ti ebintu bino. I limited myself. No, you didn't. You see panelist wa buli. No, see. You see, problem why you are too weak is that you go personal. No, but I am saying kulaze. You say ngulu kabanda was due respect. No, no, no. You refused my information. No, you say there is no case in court. Allow him to submit it. Because omuntu wengamira ti amwada kamonde ne kamwocha. Ogambi chiri sub judice. Naye gwe kenyini ogenze maso nochigogera nochitesako nolage mikono bwejiri bwejiti minutes bwejiri bwejiti omanyibo tubereyo nga tunonya akalulu obanga tuvudde mu nyimbe boda mu motoka oyina byogeoga obuza abaana mbakubye kitambudde kitya mbakubye kakati mwamiro mchana era abantu abantu bajja mubuuza ajja babuuza mbakubye panonji ye fechi no tetuli mu ani awangula ani gwe bakubye ani agudde eri nedda because boganti no ono ya bano ba waliwo ne evidence that waliwo abafuna order anto chobide yes nzija kubanga gwe toyagala bakulumbe nayo bwendo olumbe waliwo abafuna order nti mugende mukolebwe muti yes because abo benyini abakuwadde information biwayogedde nabo babuliranga abantu nti kabanda ali wanalimba abantu nti jeno muhozi ekintu kino akirimu kumbe takirimu ne bakubira nabalala ne bakubira ba Toyota ne bakubira bani ne kati nkidde mu ku TV1 jeno muhozi tawagira nguzi tajiwagirira ko ddala era ayagala okunyonyola kubeewo kati abakugambi bagambe nti njogedde ku TV kuno nti jeno muhozi kaine lugaba tawagira nguzi era ayagala okunyonyola kubeewo era bajebe nyonyoleko era nga sina bakujja namugamba kubanga ndabya akamonde kakuwoche abakulu bano fete twagala nzisagala kuba commission era bachi bateka konti ona yagalabwa commissioner uli ayagalabwa achi ona yagalabwa achi sente za bisiyaga wero oba bisiyaga oba sibisiyaga nze njagala abantu bano baje batunyunyule nti mumanyi nti kino kyekyali wone bwe kitine bwe kikubanga ne kyabadaleta gwe kyotategedde nti ate yali ache yalinga commission ye bamuyitsawa kubanga bano ba commissioner bali mu kuchejja mbagama nti tebali mu kutargetinga fe Bata jitinga balala. Bata getinze speaker. So that mkazi watu bamuteke mukona eyo kwagala okwerwa nako kakati mukwerwa nako fenga bakabanda mikwano je. Baba twalidem. Tumenga abataasa speaker. Nabo tubataasizemu. Gomuli denga akireta te yache yalinga yasigala luddawa.
bakimugambye yakiyalinga ye ye yasigalawa because omuntu yenabo agamba kabawo kabanda bawo oko omuntu bwagamba ntino nti nti speaker ye yali ruddawa speaker yakiyalinga commission bwe tujja wanonga gwo kubiriza program ye ebintu byenjogedde babikusibako yasula munanka otu asula yo babikusibako Yeti ya sura, mungu zobata ya sura. Haa, babi nisobi kusibako. Kuvuna na bibi ogeni na fenange na febe tuogeni. Nawe bibi yo. Kari na tuwa sura yu ne. Chintu choga mantino speaker na yeba bamutadeko. Kuisa wo kuteka faba baka mikwano ja speaker. Kafuna na Mumbera eyo kunyonyula. Na inja galo kubategeza mwena. Ona bunamboza. Sigara antintino bubana atesa. Ntio mkono nja guwono. Nged. Mwagala kulevolinga ground. Siku kulevolinga. Kuulira. Unaona lewe sechikulu wachaba liimbirira. Kubanga febo tutu nulira kumoso nijiateka wali. Agamba chino ni chino ni chino ni chino ni chino ni chino. Kakati mwe. Nobujuli zibuale sebu ubuno. Mwe wama. Mugamba buruwa. Mugamba chii.